kuvumirira ne sekuvumirira yenna invasion raid oba obulumbaganyi obwakolebwa ku bantu baffe nga bali mu woteri ekisumu nga beetegese ogenda mu musomo oguli mateeka ogwateekebwa obulungi ne baba kidnapping oba ne baba wamba sabiiti ewedde gavumenti ya Kenya ina bannayuganda bannakibiina kya FDC ab'ekiwayi ky'ekatonga be yawaliriza okomyawo kuno nga kigambibwa ekigendererwa kyabwe okugenda e Kenya kyali tekimanyiddwa ng'era babakwasa ekitongole ekikettera Uganda wabweru w'eggwanga ekya ISO. These gentlemen and the ladies, and he was not sure exactly what they were doing. Through our collaboration, he had wanted to arrest them and take them. But because of the collaboration we have had, he decided to contact us that the Ugandan is here. Kakati encha ya lera bakulembeze b'ekibiina kino nga bakulembeddwa president waabwe ate nga ye mulodi wa Kampala Erias Lukwago bakubye olukungaana lwa bannamawulire mwe bategeereza ng'abantu baabwe bwe bakyali mu kkomera ng'emisango gyabwe tegimanyiddwa. Tuli mu kwennyamira okw'ekitalo nti tulina bannaffe be tukulembalana b'ekibiina abakulembeze mu ggwanga abamanyiddwa baakwatibwa mu nkwatibwa embi abagenze Kenya era ku kiro ekyanga 24 bagenda nga 23 naye ku kiro ng'ekya 24 ng'essaawa zisusse mukaago ogw'ekiro ne bakwatibwa mu mbeera enzibu. In fact sikwali nakwatibwa, kwali kuwambibwa, bawambibwa, baali bagenze nga tubaweereza okusoma omusomo guno nga twaguteekateeka nga ffe FDC etuula wano ewaffe e Katonga ne bannaffe abalina organization yemu e Kenya NGO mpandiise mateeka e Kenya ne Uganda emanyikiddwa era nga n'ekifo bagenda okutuula kimanyikiddwa okweri Pastoral Catholic Center ekisuumu nga ne programu emanyikiddwa nti nambulukufu bulungi nti bagenda kusoma ku nsonga za bukulembeze n'ensonga z'okwenyigira mu bya empuliziganya communication. Bano balaze obwennyamivu eri ekikolwa kino naddala nga bano bayingira mu ggwanga lino nga bayita makuba amatuufu ne bayita ku boda misana gwaka stamp ne zikonebwamu mu paasipooti zaabwe n'abalala balina travel documents Kenya e Uganda ne bastampinga ne Kenya ne bastampinga ne bagenda ne batuuka ekisuumu ne woteri mwe bapangisa ne bakakasa nti bebo ne bajjako byonna ebibakwatako ID paasipooti biki ne confirming nti bano abantu bali wano mu butuufu kandi bagenda okwebaka enkeera beetegekera omusomo. Lukwagala budde nga bagenda okuba eggwanga lya Kenya mu mbuga z'amateeka era n'ategeeza nga bamaze okubaga ekiwandiiko ekirimu okwemulugunya kwabwe nga bakukitwala ku kitabo kya Kenya wano mu Uganda. Naye okkiriza otya gavumenti ya Kenya omuntu okumenya endagaano n'ayingira naawe n'omuyambako? Gavumenti ya Kenya abasecurity nabo ne bayambako bali bakole fujjo ery'okidinapping abantu nga naawe obayambako? So tugenda kuwandiikira Kenya ku nsonga eyo okwemulugunya kwaffe tukuteeke mu buwandiike nga tugisaba etunnyonnyole akana n'akataano ebintu ebyo byakoleddwa nga bimenya amateeka agensi yonna nga bimenya n'extradition agreement. Lukwaga ategeezezza nga bano bwe bali ku poliisi y'e Naggalama nga batulugunyiziddwa nga kigambibwa nti bavunaanibwa gwa buyeekera era n'alagira wateebwe awatali kakwakkulizo. Okutuusa olwaleero tebannababuulira musango gwonna gwe bazzi nga babakuumidde e Naggalama nga tebababuulidde musango nakyo kimenya ssemateeka. Twagala era tusaba twagala mbagirawo abantu bafaabo bateebwe nga tewali kakwakkulizo konna kubanga tebalina musango gwe bazza. Bano batadde gavumenti ya Kenya ku nninga evaereeta ekiwandiiko kya kkooti ekiragira okuwaanyisiganya abasibe nga kiraga n'emisango egibavunaanwa. Bwe guba musango nga baguddiza Kenya nga bwe bagamba nti oba terrorism oba treason then deportation eyina process gy'eyitamu, process gye muyina okuyitamu nga mulimu ne oda ya kkooti, kkooti eragira nti babatwale. Kakati ebyo babimenya, twagala Kenya etubuulire ekkiriza etya ebintu ebyo ebyekifujjo ebifaanana webiti okukolebwa ku ttaka lyayo n'esirika busirisi. Kati tulinze poliisi wamu n'embasa ya Kenya bwe bagenda okutangaza ku bino ebyogeddwa abakulembeze ba FDC nti bano bawambibwa buwambibwa. Bita Wandemi yabaddeyo ku Radio Delta TV ya Masukkulumu.